Ya Allah subhanahu wa ta'ala nokubera nga tukola ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatulagira nokubera nga twewala ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatugaana okukola baddu ba Allah tabaraka wa ta'ala obusiraamu abantu bangi mu Uganda bwe bwajja tuyinza okugamba tebabutegeera era oba oliawo nga Allah subhanahu wa ta'ala w'ekitiibwa bwe yagamba يغانت أم لم يعرفوا رسوله أبوم بكوا وتبام تجيرا فهم له منكرون تبولا بام تموا نبي بام تموا أبان تبان جي بيوغيرا كون نبي باتموا غاتي بي تبا السلام بيوغيرا كون بي يسو مسا باتموا وينزو قلوزان تيشا كسا غنشتو مني ما أبان تبان جي كسا وزينو كون ناكو زينو كون ميرين بجافي نغو مغاما نبي يغاما بوات كتاغالا كون بيوليزا نغو مغا حديث يغاما بوات كتاغالا كون بيوليزا otegeerera obuzibu ababaka bwe baalimu oba okutegeeza abantu bwe basiŋŋaanye nga basinza amasanamu ne lubaale n'amayinja okubagamba nti mubiveeko byonna mudde ku Allah wallahi otegeera obuzibu ababaka bwe baayitamu Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda ffe ng'abantu n'atuteeka kuno ku nsi ng'alina ekigendererwa tewali muntu akola kintu nga talina kigendererwa abazimba omuzikiti kuno balina ekigendererwa lwaki omuzikiti kuno weguli omuntu bw'awasa omukyala alina ebigendererwa lwaki awasizza omukyala bw'ozimba ennyumba olina akubuuza olina ebigendererwa lwaki ozimba ennyumba kati fakaifa rabbu samawaati wal ardi olowooza otya ku Allah jalla waala ayinza okututonda n'akola hatha lkawun azimu ensi eno nga bwe mugiraba n'emiti egigiriko n'amayinja n'abantu n'ensozi n'ebisolo nga talina bigendererwa Allah jalla wa ala bila shakka ine bigendererwa mubigendererwa bya Allah byatuseeza ku nsi kuno bingi ekimu ku byekikulembedde byonna Allah yakyogera n'agamba wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun saatonda bantu n'amajinni okujjako bansinze ekyo kyekigendererwa ekikulu era kyewala Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yagamba omuntu ne bw'oba olina sente sente ezo Allah yazikuwa zikuyambeko okumusinza ekino kiba kitegeeza nti omuntu bw'oba osobola okuva mu takisi ng'owulira bashimye eswala ogivaamu n'osaala n'oddamu n'olinnya endala kyekisinga obulungi sente z'olina mu nsawo kyezikuyamba zikuyamba kukwanguyiza kusinza Allah bwe ziba tezikuyambye sheikh yagamba oba tomanyi bigendererwa bya sente lwaki ozirina buli kyonna ky'olina ku nsi kuno kikuyamba kutuukiriza kigendererwa ekyo kyakusinza Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala mukumusinza abantu bamusinze ebbanga neriwera myaka lukumi nga tebamugattako kintu kirala kyonna kyekyoyo Allah kyaga nti kana nnaasu ummatan wahidatan abantu bonna bali gurupu emu okuva ku adamu kutuusa ku nabbi nuhu bonna nga basinza Allah nga temuli asamira temuli asinza mayinja Ibn Abbas agamba nti kana nnaasu abantu bali ummatan wahidatan gurupu emu yagamba kana baina adamu wa nuhu Allah shari ategeeza okuva ku adamu kutuusa ku nabbi nuhu waayitawo asharatu kuruuni ebyasa kumi annaasu kulluhum ala millatin waahida abantu bonna bali ku milla emu basinza Allah fakhtalafu ne baawukana ku mulembe gwa nabbi nuhu fabaatha llahu nabiyina mubashirina wa mudhirini Allah n'atuma bannabbi bajje bategeeza abantu nti musinze Allah omu yekka muve kusinza lubaale muve kusamira muve kukola shiriki gye bujja buli lunaku tujudde nga twogera ku gurupu ogwokusatu oguli ewa ne Uganda tulina gurupu y'abasiraamu nga ddala basiraamu kungulu ne munda vahiratan wa batina kungulu ne munda leilan wa nahara ekiro n'emisana nga musiraamu hadaran wa safara bw'omusiŋŋaana mu lugendo omusiŋŋaana musiraamu newa usiŋŋaana Uganda abamusiraamu mu kibuga wano musiraamu newaabwe mukyala abamusiraamu eyo gurupu esooka waliwo gurupu eyookubiri eyabaagaana obusiraamu ne bagamba a tetugenda kukkiriza busiraamu ezo gurupu ze zaali zibaddewo okuva ensi lwe yatandika okuva ku nabbi nuhu n'okutuusa ku nnaku lw'enkomerero Allah zayagala Allah yatumanga ababaka naye ababaka bye yatumanga Allah nga faidha hum fariqani yakhtasimun mwabangawo gurupu bbiri nga zisikoomugwa abalemedde ku shiriki
nebaga tujja kusiramuka n'abasiramu era Allah jalla wala zayogera mu Qur'an walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula buli mulembe tujja tumamu mubaka ani ibudullaha alagira abantu basinze Allah wajitani butwaguti bewale okusinze mandwa bewale rubale bewale okusamira Allah kati faminhum man hadallahu mubo mulimu Allah byalunga nayanga ye grupu esoka waminhum man haqqat alayhi dhalala mubo mulimu abakati wako kubula ngabebo abashiriku abo mulimu bisira ngabino bitulimu ebya abana okulanga bali awaka waliwo abantu abatwala abaana baabwe kusamira kumala abalongo okwabya ennyimbe nga berimbika mu kumanyagana kati ezo gurupu zebbiri waliwo gurupu ogwokusatu dakhalu fil islami wabaqau ma alihatihim bayingira mu busiraamu naye ne basigala n'ebyabwe eyo gurupu eyokusatu nemizikiti ebeeramu naye kyewunyisa gurupu teyina kubaawo era nze simanyi eyo gurupu ekolera ani oba ripotinga wani ng'oli musamize bw'osaala ojja mu muzikiti bw'omala abalongo osaala bw'olina obuyirizi bw'olina obulira bw'abaana bw'oyabya ennyimbe bw'osumika nze simanyi eyo gurupu oba ekolera ani ku musiri oba ripotinga wani kubanga gurupu y'abakkiriza eripotinga wa Allah gurupu y'abasamize y'abashiriku eripotinga wa Iblisi wa shaitaani era olaba Allah bwe yamala okutonda Adamu wa idh kulna lilmalaikati sjudu li adama fasajadu illa Iblisi bamalaika bavunama ne bagondera ekiragiro kya Allah sitaani neegaana kati buli mujeemu yenna alipotinga wa sitaani bana abasiraamu bannamagoye b'e Uganda abayaaye bafuusa bamafiya abafere abajja ne basaala ne baddeyo ne basamira abasaala ne baaba ennyimbe abasaala ne bamala abalongo ne balinnya mu mmere abasaala ne bawanika obutanga mu nnyumba abasaala balina yirizi balina obukomo bwa lubaale gugurupu ogwo ogwokusatu tegubeerangawo wabula wane Uganda weguli buli nnaku mbuuzo ogwo gukolera ani ogwo gugurupu ogwo kubanga ne ku nkomero Allah yagalayo gurupu sibiri fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir gurupu emu ya mujana gurupu emu yaki kati mbuza haji kya sanku we Uganda gwasamiranga bosala oli wawa kunguru ine kazu ne nkofira ne mundo ina mu rugo ne sabu akajoza akajunda ka rugo wano tula banko ofira nechi ne kazu ne muno mundo ina makajozi ko rugo esabu era bali ogerako onyiga abo mbalabirawo bamaseeka naye nabo balina gye bava bweteke kwabo olowooza tebalina bikaabyabo olowooza nabo bamala kumala byabwe ne bajja ne boogerawo mu misikiti bwe batyo bagamba bawa kutuba era mu misomo nga gino tubasomesa obulungi bwa tawhidi obw'okwawula Allah muba muddeyo wajika naye akuwa kutuba endala bweteke kwabo obalabirawo olowooza bo tebalina byabwe nabo beetereereza gw'omumanyi nnyooyo nga naye agenda akuwa kutuba endala kati abayaaya abo bamafiya bakifeesi abasaala nga bwebasamira gurupu eyo tusumbiye nnyo Uganda ekyewuunyisa buli lunaku egenda ekola ebikolobero buli lunaku egenda eyongera okwerabisa fetubaga nti abo basajja bayaayi bamafiya si balungi buli lunaku bagenda bakola ebikolobero buli muntu n'abategeera era nze nina okutya kw'amaanyi nti abasajja abatagulumiza ddiini yaabwe abalala nga bo basobola okusamira nga bwe basaala basiibe nga bwe bamala abalongo basiibe nga bwe bayingira ebiggwa basiibe nga bwe basumika nina okweraliikirira mu maaso gye bulijja tuyinza okuba nga tugenda kulabayo ku mayiti emu ng'omuntu afudde ab'ebyobuwangwa basooke bajje bamukoleko emikolo gyabwe egy'ebyobuwangwa oluvannyuma ab'amajubba nga nabo weebali awo bagamba nti mumalirize ebyammwe naffe tujje tusaalire nze nsuubireyo gye tulaga mulinde mujja kiraba esikaako kawulide gye tujja nsuubirayo okulaba ku mayiti ng'efudde omuntu afudde ali awo ab'ebyobuwanga bamukoleko emikolo gyabwe
oba mulongo bamukoleke emikolo gyabwe abamajubba nga bataddeko n'obukofiira bagambe nti amumalirize ejyammwe naffe inshallah tujje tusaalire awo wetulaga bamulinde bajja kikola nakyo nga bali awo n'amajubba gaabwe batukidde n'obukofiira bagamba ki amumalirize ebyammwe ffe tukoleki naffe tujje tusaalire ne kino nkisuubira gye bujja abasajja abo gye batulaza okusinza ku bye bakola obutaba na nsonyi mu ddiini gye bujja nsuubira abasajja abo tujja kubalabako nga bambadde enkofiira n'amakanzu n'amajubba nga bali mu maka ga Haji omu yabayise ng'abayise ku mukolo gwa kuggulawo ssabo bamusomere edduwa gye tujja nga bajja kukikola nga Haji yabayise kuggulawo ssabo abasajja bateekeko amajubba batekeko n'obukofiira bagende tujje kumusabira dduwa emirimu gikoleki gitambule bulungi abo abasajja gye balaga kati oba ati bakyatya kuswala omusajja n'ayimirira mu kiddaala ng'akutte ayambadde n'ejjuba ng'omulabira ddala akawoo kapirawo kamuyiseemu nayogera irimu ey'obulimba abo tebalina hikima bufe tetulina hikima abo tebalina hikima abo boogera bubi naye ng'omulabira ddala akawoowo kapirawo ke kamuyiseemu ke kamwogeza ebyo abasajja eddiini yaabwe bagizza ku muceere n'entwingiriza enkoko kasaba ng'asuubirayo mu kiyungu entwingiriza enkoko n'ekifi ky'enkoko n'enkoko nkulu nga byonna ayogera okusambira tekulina buzibu lumbe telulina buzibu abo tebalina hikima abo gye batutwala kati bagenda kwongera okwerabisa buli lunaku la hawla wala quwwata illa billah kyobaolaba allah tatugaana kintu okuggyako buli allah kyagaana mu ddiini kiba n'obuzibu allah buli mubaka gwe yatuma yamutumanga kujja ku bantu bushiriki naye mulimu baseeka nga banyweza bantu kushiriki kubanga okugamba abantu nti abaabi b'olumbe abakulu b'ekika n'abasumisi muleke bakole ebyabwe naffe tukole edduwa njawulo kyeriwo nakugamba nti musooke mukole ebyammwe ku mayiti naffe tujje tugisaalire byebimu eyo gyetulaga n'olwekyo tawhidi baganda bange tawhidi ebirala byonna bikusobangako naye otuukanga ewa allah ng'osigadde oli musiraamu ng'osigaza obusiraamu ova ku nsi ng'oyaguwadde nga tozimbye ennyumba tovuze emmotoka towasizza bwe kiba nga ekiyinza okukuleetera ebyo kirina kuyisaako mu layini ya shiriki nogaa nti ebyo nakambireke nsigaza obusiraamu bwange allah buli kyatugaana kiba n'akabenje mu budde buno ŋŋenda kubabuulira obubenje bwa shiriki lwaki allah yatugaana okukola shiriki abaagala okuwandiika muwandiike obubenje buno munaana abo wali mugende mubusomese abasiraamu allah atugaana shiriki olw'okuba shiriki alimu obubenje buli mulembe gwonna allah yatumangamu ababaka balagire abantu kuva ku shiriki nga aya bwe tugisomye ne aya wama arsalna min qablika min rasuli teri mubaka gwe twatuma lubeeberero gwe nabbi muhammadin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun twamusaako obubaka nti tewali asinzibwa mutuufu kujjako nze allah yekka nze gwe muba musinza n'olwekyo allah atugaana shiriki olw'okuba shiriki ajjudde obubenje akabenje akasooka anna almushirika la yajuzu munakahatuhu omuntu akola shiriki tekikkirizibwa kumuwasa wadde okumufumbiza okitegedde tebamuwasa ate tebakola ki tebamufumbiza musajja zze alina buli kyonna naye bwe tumwetoolola famire yaabwe balimu olushiriku balimu olusamize tugamba oyo alina obuzibu temubawa muwala nze ŋŋaanyi sinze allah suratu bakara aya 221 buli kyenakuwa ngenda kuwerako n'obujulizi kikwangwire okudifendinga ebigambo byo allah subhanahu wataala yatugamba wala tankihu lmushirikaati hatta yuminna temuwasanga abakyala abakola shiriki okutuusa nga bamaze kukkiriza ne bava ku shiriki ne bakkiriza allah wala amatun muminatun khairun min mushirikatin walau ajabatkum okuwasa ama omuzaana abazaana olwayo tibaliiwo naye ngaekizibu ekiri mu kuwasa omuzaana
ntibo wasomuzana abana bazala tebabira babo bamubalanga nisifu insani kitundu kya muntu omuzana asobola kuba ina bosi we bosi we nakata agenda ofumbe woyo bwafumbe wo abana bonna bomuzalamu boli nanyiri muzana kati Allah agamba kizali ya kristi kwerere naye nga towasiza nazala ababo nga mushirika Allah kati wala amatum mu'minatum ama omukkiriza خير من مشركة يمروج كسينغ ومشار ومشركة ولو أعجبتكم نوابا أبا بشارة بابي ونيس الزنغ ونشرونج كنا شينا تعجب من جمالها ونرونج ببقية ونيسا تعجب من مالها سنتي زبينا بتريبو تعجب من أسرتها إشكاتها بامشي تريبو فاميلي الله غنوابا بقية ونيس الزنغ ونشرونج kasababirako ekikoligo kya shiriki totawana era buli yawasa omukyalo omushiriku atudde ku magwa emingudu lwagirya buli lunaku basula bamusala ku nviiri ekiro yebase yakusala ku nviiri bwakusalako enjala bwazitwala mbalugu ennyumba erimu ku mufaliso osula kwansi ku butanga Allah natugaana okuwasa abakyala abashirika وكذلك نما نغامي بمعنى الله ناتشوسا نغات ولا تنكح المشرك ولا تنكح المشركين حتى يؤمنوا نابا سجى رقل الشرك نوتي مبفون بروانغا اكتوسا نوبا مزيك كيزا الله ولا عبد مؤمن خير من مشرك ولو اعجبكم اكفون برو ومدو يي اوبوزيت يومزانا اتيستي ومشارا افام فاميلي نونج aina buli kintu kyonna Allah amugamba fumbira omuddu gwe bakozesa obukozesa akola obuddu ebwayaaye w'omuntu atalina na se kubanga omuddu tasala na juma kujjako nga mukama we amaze kumukkiriza omuddu mukama we amukolako kyayagadde omukolako nebayagala kukubaakuba edda warabu bwe babanga baagala okulaba ku musaayi ng'akwata omuddu we ng'amufumita bwati ekikwata ng'omusaayi guvaayo ng'asanyuka omuddu talina kyagamba omuddu batunda butunze nga bw'otunda akagaali talina se naye Allah agamba fumbirwa oyo omuddu gw'omukyalo w'ebbeeyi oleme kufumbirwa musajja mushiriku wadde akwewunyisiza buli kintu kyonna kiina ulaika yaduuna ila nnar Allah natubuulira lwaki tayagala tebafumbirwe wadde okubawasa ulaika yaduuna ila nnar kubanga babakowoola babatwala mu muliro buli wowasa omukyalo omushirika abaana bajja badingiza obushiri ajja bayigiriza okuloga ajja bayigiriza okusamira ajja bayigiriza okukunamira enkuba bagigemerera emikutonyo ajja bayigiriza eminkuduulu gye banaafumbirwa yonna bajja kuloga abasajja baloga abaana babajja baabwe abaana kubanga wawasa omukyala mushirika n'omwami omushiriku bwato bwali bwomufumbirwa akulowoleza mukusamira mukusaddaakira lubaale kwambala bukumu bwa lubaale kwambala mpeta za lubaale ulaika yaduuna ila nnar abo babakowola babazza mu muliro wallahu yaduu ila aljannati walmaghfirati biidni ati allah yabakowola kubazza mu jjana nakubasonyiwa olw'obuyinza bwe wayubayinu ayatihi linnaasi laallahum yatadhakkaruun ababuulira allah amateeka ge mufunemu akategeera akukabenje kekasooka omushiriku tebamuwasa tebamufumbirwa ate era omushirika tebamuwasa famire yonna kasitola banga balimu olushiriku towasa famire yonna kasitola banga olushiriku tofumbirwayo kabenje akokubiri anna almushirika la yatanawaluhu maghfiratu llah omuntu akola shiriki tagenda kusonyiwa Allah senga ali mufira songa amazambi gonna ge tukola fenna tuyina essuubi Allah okutusonyiwa kubanga buli muntu asobya obubbi obwenzi riba okulyaza amaanya okutula oluganda kuisoobya abakadde okubba minzaani n'amazambi amalala gonna omuntu bw'agafiirako nga takoze tauba ewa Allah inayo chance emusonyiwa ng'afudde takoze tauba naye omuntu alifa nga takoze tauba ku shiriki oyo talinayo wadde 0.01% ey'okusonyiwa obujulizi
kwecho suratu nisa aya namu nana Allah subhanahu wa ta'ala yagamba inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Allah tasanyuka kumugatta ko kintu kyacho na wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha alisanyuwe kyacho na ekitali shirki koyo gwali bayagadde wa man yushrik billah oye nari gatta ku Allah nofa ngumugatta ko faqad iftara ithman azima oyagenda kuba yebagadde ezambi erikyasinze okubeera eddene شوفوا عن نبي في محمد صلى الله عليه وسلم وحديث عبد الله بن مسعود حديث أنس كما رواه الترمذي من حديث أنس وهو صحيح نبي قام حديث القدس لو آتيتني بقراب الأرض خطايا سنقولي جمع سبانجي الله يا قام نبي صوبيو ngabyagala okusemberera okujjuza ensi thumma laqitani la tushriku bi shay'a naye n'osisinkana nga byonna bwe mbitunulamu tewagattako kintu kirala kyonna la ataituka biqurabiha maghfira nange ngenda kukuleetera ensonyiwa ezaagala okwagala okusemberera okujjuza ensi bimaana buli lusobya lwasobya الله مقابله التوبة والمغفرة مقابله التوبة والمغفرة بولي جمع سوك الله قال باتنو لن بيبي وقرا تموري مشيرك نبوي بابي سيمبر لو كجوز انسي ونا سي وغانا انسي ونا الله يقال نانا نانا كولي ترين سنوا إذا قال أقوان كانا أقوان انسي naye ng'atunudde mu byonna nga temuliimu kumugattako temuliimu kusamira bannayuganda 85% basiraamu bakkiririza mu lubaale basiraamu balina irizi eswala baagala okusaala naye nga ne lubaale bamulemeddeko eyo aya yennyini allah yagiddamu mu qur'ani aya musuula y'emu naga inna allaha la yaghfiru an yushraka bi suratu nisa yenyini aya 10:13 inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi aya 10:13 allah tasanyuka kumugattako kintu kirala kyonna wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha alisanyuwa ekirala oyo gwali bayagadde wa man yushrik billah oyo nawe kalitanda naagatta ku allah فقد ضل ضلالا بعيدا agenda kuba yabula olubula nga lwewala nnyo omuntu akola amazambi bwe tuba tukwata lugendo lw'e Masaka nga musiraamu naye ng'ayinamu ku mazambi gaakola bw'akola obubbi n'obulyazaamaanya asigala akyali ku lugendo lw'e Masaka naye ng'agenda abatulafiki bamuuko ku ngolo olw'okuvugisa endiima n'ekimama naye asigala akyagenda Masaka naye bwebamubengula abatulafiki bamuyimiriza awalala bwebamulwisaawo essaawa nnamba awalala bwebamusibamu ne bamuteeka ku mpingu naye bwebamuta agenda Masaka naye owa shiriku okuba tetwayingidde kkubo nga tuliyingidde kibuye ne batugamba tugende Masaka ku ssaawa zino wenjogerera ali nnammambe nnammambe mumanyiro alagawa ayolekedde jinja emushiriku batugamba genda Masaka omushiriku alina mmambe sawa zi mujega awedde emirimu tamanyi kyetuliko alina mmambe bamubuuza bovaano olagawa iganga mbaale yaki batugamba genda Masaka kati omushiriku bwe buzibu bwayina ekkubo yabula dda kyekino allah kyaga nti omuntu bw'agatta ku allah faqad dhalla dhalalan baida aba yabula olukula nga lwewala nnyo kubanga nammambe ne Masaka bakwataganirawo tewalira buli omu akusekera nga olagawa ngenda Masaka ewaani nda wajjajjange bukomansimbi awo namuka bukomansimbi waawo ati neyali eno tula wansi bakuwekyayi watuule oli kukyayi oterere kuba oliko oliko ekikyamu kati omushiriku bwato bwato akabenje ak'okusatu min khutura shiriki mu bubenje bwa shiriki kumana shiriki mubi
anna shirika aga soka akokusule yokumpimi anna almushrika yahrumu alayhi dukhulu aljanna wa huwa mukhalladun fin nar omushriku shiri haramu kuyoku ingire jana agenda kubera muliro lubera la lubera akosika benje kanene omushriku bavuka mujjanu upeni ni muwandi kensonga ngezo bagamba tukina mudarasa bako simu gufuna kusimu iyo boti mugena wali ku WhatsApp ku page ya mkwano go honotinga honotinga ngo sindika yonozi mara uzu wandi kaka gota boti emo sindika ku page yango gonkoze bulungi eh go buwandi ka boti no butane bujja ku page ya urudda yo ngo buli baizinga sikulwa wake wa mu wasubira kuba wa musajja ali mu chigrupu ekyo kusaka kyaba mafia no bumula ka kono ngani olabo tya watu wano wakolera ogenda amasaka nayo limulwera manyo lima namba mana wangu wabije wabino tomanya omugawo okutegedde tegedde oli side eri buli jobo ocho buli joli side kuba side ya kubabiri side sibi eri neno ewali ya kusatu era bana abashiri kube Uganda bila shaka na uba kukurupu ili esoka uwe yoku ili yomulino tebama njimu manya omushiri kutugambi akabenji katu ndeka kwa kusatu ya hurumu alehi chizi la kuye dukhulu ljana kuingilashi ijana wa huwa mukhaladun finnari wa kubera mumuliro luberera na luberera obujuri zibuli rudawa suratu maida aye yesabu mebiri Allah yayogeranga Isa kulimi lwa nabbi Isa yagamba atya ya bani Israil abange mu abana be nyumba ya Israil ya bani Israil abudullaha rabbi wa rabbakum musinze Allah mulezi wange namwe ye mulezi wa mwe innahu man yushrik billah oyoyo nnagwe kalitanda nava ku nsinga agatta ku Allah faqad harrama Allahu alayhi aljanna Allah yaziza kiri haramu kuye okuyingira ki ejjana faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar obuddo bwe kugenda kubera mu jahannama wa ma lidhwalimina min ansar abali azamanya abali kweyolevo tebagenda kutasibwa wa Allah kubanga obuli azamanya bwe bwikulevo nene era ne sura namwe gye musoma innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama innal ladhina kafaru mazima abakafu abakafu walira Allah nombaka we min ahli alkitabi gabali mba ahli alkitabi wal mushrikina na abashiriku abaita abasilam fi nari jahannama bakubera mushi umuliro jahanna ngatibu kubera mu ruberera so chewo yisa abantu okubera ngebyo nababiwulira naye nga tokusala bakwagala nokusiba bakwagala nokuwowa bawuwa nga abasilamu oba lwaki ati bawuwa mu busilamu ba omushiriku ne bwoto wuwa mu busilamu buwasa buwasa bala butwazi nolwekyo kabenje kanene okuba nti ogenda kubera mu jahannama kukiyama teriyo gurupu ya kubiri ya kusatu nga bagenda kiteera awo ekifo ekirala imma jana imma muliro bwofanga oli mushiriku bila shakka muliro toli wa mujjana akabenje akokuna min khuturati shiriki obubenje bwa shiriki era akokuna anna shirika yahbitu al-a'mala kullaha shirika te emirimu gy'omuntu gyakola gyonna shiriki atte emirimu gy'omuntu gyakola gyonna anna shirika yahbitu al-a'mala kullaha shirika te emirimu gy'omuntu gyonna gyakola buli mulimu gw'okola mu busiraamu ng'okyali mushiriku mufu era bwe twogera bino waliwo abantu abatubuukira kati mmwe mugana mutya abantu okusaala mugana mutya abantu okusiiba abasiraamu bagoba otya mu muzikiti bazze kusaala nga ku mulembe gwa nabbi Musa waliwo omusajja yali akola ezzambi
Allah tiyamumbulira namugamba wenenye iyo syaru man qabla na yakitajireta wano iyo syaru man qabla na tojirete ne waffe tekola yo eshaya ya nabi Musa tekole ne waffe ene waffe chikola yo omushi kutakizi wa kusala wadde okusiiba wadde okutoola zaka wadde okukola hijja iyo syaru yaffe tostadala na syaru man qabla na tojirete yaffe eyaffe lwaki tugamba nti omushi kutasala tasiiba Allah yeyamugana ayati mpitirivu kubanga ne bwana asaala ne bwana asiiba agenda kuba asiibidde bwereere agenda kuba asaalidde bwereere kati lwaki omufera olw'okuyagala omusolooza okumukuba ettikiti abashiriku abakaafu Allah bwe yali aboogerako yagamba wama manaahum an tuqbala minhum nafaqatuhum tewali kyaganyisa kuwaayo kwabwe emirimu gyabwe gye baakola okusaala kwabwe kukkirizibwa wa Allah illa annahum kafaru billah baawakanyani emirimu gyabwe Allah nagala ogikkiriza kati gwe lwaki imaamu ofera omusajja era waliwo emizikiti egimu gye tuwulira nga katuyibuwa abazzi bamugamba omanyi seeka bya shiriki tobyogerako kubanga kati kyamaani waffe ow'omuzikiti kale ayinamu essabo naye nga bw'omanyi ebiyitira atuyamba nnyo wano essabo baliyita ebiyitira mbwa ebiyitira oyo yaki mushiriku tasira mukanga nako ni waba wa sente mmeka ni waba yayimiriza omuzikiti mushiriku obujulizi obulaga nti omushiriku emirimu gye gifa suratu al-an'am suratu al-an'am Allah yayogera bannabbi 18 bwe yamala okuboogerako n'abawaako komenti wansi yatandikira wali watilka hujjatuna atainaha ibrahim wansi n'abawaako komenti ngaayogedde bannabbi 18 mu kifo kimu nagamba walau ashraku senga baakola ku shiriki lahabita anhum ma kanu yamaluun aya yakumekeyo babuulire aya manyi buli babuulira aya banootinga naddayo mu kulaani ye ey'oluganda oba ey'oluzungu n'asoma Allah ga walau ashiraku babakola kuki ku shiriki bannabbi nga ne Ibrahimu mwali Nuhu mwali buli nabbi yenna omunene yaliwaawo okugyako omu yataaliwo omu ataaliwo ahe naye n'amuweereza meseji ye yekka ye yamuweereza ye yekka kumanya Allah ku shiriki talina mujamala gwonna nabbi Ibrahimu aya wano ayo giraba 88 walau ashraku babakola ku shiriki lahabitu anhum ma kanu ya'malu byo nabi bakola nali kozeki nali bisazizamu bane Allah bagamba okusazamu emirimu gyabwe mubategedde bani bannabbi senga bakola kuki kati bwe yamala waliwo nabbi ataliwo wano nga mukulu nnyo olowooza nabbi kyoyo nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam namugamba yekka suratu zumar yamugamba walakad uhiya ilaika nakussaako obubaka gwe wa ila alladhina min qablika bwe bumu bwe nassa ku bannabbi abaakusookawo la in ashrakta Allah wulira la in sharutiya oba kungattako kaba kutana n'okola ku shiriki nga bw'osaala layahbatanna amaluka emirimu gyo gyonna naligisazizaamu walatakunanna min alkhasirin era walibadde mubantu abafaafaaganyiddwa Allah bw'amala okusazaamu egyamutume senga yakola ku shiriki kati gwe mbuulira gyani gyatasazaamu olw'okuba yazimba omuzikiti naye kale ayina essabo nga bw'omanyi kale ayina kale essabo naye yazimba omuzikiti era Allah musaasizi kale ayina essabo tetugaanye naye yakola hijja 8 ebyo byonna temuli toyogera mandaazi ebyo byonna temuli oba yakola hijja 30 naye kasatu muwulira nti asamira amala abalongo tumugamba tosiiba kubanga ne bw'ono osiiba ekisiibo kifu abaganda baganye embwa bebeegoba ow'ekiwendo oweddiba tokola ki tosembera totawaana kuyita olaba egoba ow'ekiwempe ngeroza akutte kyakulya kayigwa akutte eddiba ogiyitako kati Allah waaba agamba kusazaamu gyamutume Muhammad sallallahu alaihi wasallam senga ka yakolako ku shiriki katombuulira muntu yenna asigadde oba mufuti oba imaamu oba kaazi oba amiiru oba sifuri mufuti teri
kasako la kushiriki yoneme mu Allah ajikola shi ajisazamu nurecho alhadar alhadar baganda bangi mbekesa olwekesa tosaranga bosamira tosibanga bomaraba longo tosibanga boinaka kumukalubale tosala ngo inayizi ngo jikirizamu tosala nga bo reporting nga mchijie wa mkuntana no sababa fuu bine bisira abantu bakwata abaana baabwe ne babatwala ku bijja mbwe bijja bibafuweko bafune ku mpyoza ekifuka musajja n'apakira abaana mu motoka n'omusiŋŋaana abaana be bonna abali mu holiday abapakidde mu nnuuwa mulagawa atugenda waffe embuulire Masaka abaana bano mpyoza ekikazi bafuweko ku bijja empyoza ekikazi bafuweko abaana naye nga ku bijja waliwo omusajja abeerawo n'omukyala baavu bazibu obunaku obubaliko senga empyoza ekikazi alizireeta baraka bwebaali badde bagagga naye webasigana baavu empale za biraka asiripa emu myufu endala ya guriini naye ng'ayitawo ku bijja buli lunaku n'ayitawo n'agenda nano n'amazzi ne zimufuuwako empyoza ekika naano n'enku empewo ne zimufuuwako n'agenda okulya enko naye ali awo akuba simu mutuweereza akawunga ekiri eno ebintu byatabuka omusana gwayaka naye ali awo ku baraka z'ekika singa ezo ebijja birina baraka oyo yali badde mugagga muzibu naye nosema musajja mukulu alina nemmotoka mujega avuga emmotoka mbe agenda ambuulire ku bijja oli aliyo akaaba ate kati nawe ogenda eri oli yali badde bulungi nnyo oba obwongo bwabashiri ku buli ludda wa bannange baabula obwongo ne buwulira ddala ddala oli ali ku bijja akaaba ate gwogamba bw abaana obatwala empyoza ekikazi bafuweko bafune emikisa mikisa ki ng'oli akaaba obwo bujiga bwabashiri omushiriku alina ekizibu ku mutwe kyamaanyi agala kukebera agalakebera obwo mukulabira dda kiki ekimulimu nuvuga abaana obatwala eri babanaaze ku luzirwe wammwe olwakalira neddola ebitosi olowooza mbu luli mu baraka la hawla wala quwwata illa billah nolwekyo omushiriku buli mulimu gwonna gwakola gufa mu hadisi mbaka sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti Allah yagamba man amila amalan oli yenna bwakola omulimu ashraka maiya fihi ghairi naye nga mugukola angattako ekirala taraktuhu wa shirka ngumulekera n'ekyo kyangattako kati nga gwokwenyakwenya omushiriku nti saala siiba kola hijja Allah yagambye nti gwekasookola omulimu gwonna ng'okola gwange naye n'obaako kyongattako mu prosesi y'ogukola ngukulekera neki n'ekyo kyongasseeko kati omushiri kwasamira bwasaala bwamala abalongo bwasaala bwafukamira mu lubaale we n'asaba alina ekisenge mu nnyumba mwe yeggalira n'atuula omwo n'afuwa emmindi n'alaniriza bajjajja ziganyi olwaliro mu mpola eyo n'atoolako muzaalubaale tebamuddamu eyogeza yekka n'atoolamu muzaalubaale n'agenda paka waalinziddiza tebamubanja tewaisaliza kole zikomyawo ddi paka lwenyuma n'azizza bajjajja nkomezaawo temunyima olulala la hawla wala quwwata illa billah akabindi akalinako omushiri kakumeka kakuna obwedda sheeka obadde kimukwano gwange kugenda kakutaano mbalinaira kunkena wammaaga okutaano mu bubenje bwa shiriki anna almushirika omuntu yenna akola shiriki la yajuzu tekikkirizibwa adduaau lahu bilmaghfirati bada mautihi okusaba allah musonyiwe oluvannyuma lw'okufa tetukkirizibwa kuyimirira ku jeneza ya muntu yenna nga yafa muki nitujja netuyimirira ku jeneza ye wallahi tetukkirizibwa ne bwaba taatawo ng'afudde okimanyi mushiriku ne bwaba maamawo tebiriimu bino nsonyi tibanakulaba batya nga tusabidde maamawo kasita omanya nti maama wabadde afudde mushirika taata we afudde mushiriku kasitooka kasatu taata we afudde mushiriku toyimirira ku jeneza ye sengaawo boosi wo mukyala wo balo kasitooka kasatu nti afudde mushiriku totawaana kumusabira gwate ogenda mumusabira dduwaki nadduwaffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yalina taata we omuto Abu Talibi n'agenda waali
amukowoola asiramuke ku ssaawa esembayo n'amugamba ya ammi taata wange omuto kul la ilaha illa llah gamba la ilaha illa llah kalimatan ekigambo ekyo ashhadu laka biha inda llahi yauma alqiyama ndikujulira ndikuwolereza ebisigadde ku nnaku lwa qiyama naitoola shahada ove mubushiriku musajja n'agamba nti ha n'atunula mu banne bye yali kyobalaba okuwangala n'abantu ababi ofuuka mubi oyo omusajja yalina abaali bamwetolodde babiri abashiriku ne bamugamba nti atarugabu an millati abdulmutalib atarugabu an millati abi talibi oyagala kuva ku nkola y'abajajjaabo nabbi n'amuddamu nabo ne bamuddamu n'amuddamu ogwokusatu nabo ne bamuddamu ku nkomero n'akawangamula n'agamba huwa ala millati abdulmutalibi wa aba an yaqula la ilaha illallah n'agamba asazeewo kafiire ku nkola yaabwe n'agaana okutuula shahada nabbi n'anakuwala n'atulukusa ne ku maziga oluvannyuma lwokakasa taatawo omuto afudde mushiriku bwe yafuluma n'agamba la astagfiranna laka ŋŋenda sigala nga nsaba allah okusonyiwa ma lam unha anka ebbanga linaamala nga sinnagaanibwa allah nassa etteeka n'agamba mu suratu tauba aya 13 ma kaana linnabiyi tekigwanira nnabbi yenna era tekibeerangawo ku nnabbi yenna walladhina amanu nammwe abasiraamu abakkiriza abasigadde olwaleero an yastagfiru lilmushirikiina okusaba allah okusonyiwa omuntu afudde nga mushiriku walau kaanu uli kurba mmanye ekigambo ekyo waliwo wakiri mu suratu annuuru ma kaana linnabiyi walladhina amanu yastagfiru lilmushirikiina walau kaanu uli kurba ne bwoba omulinako oluganda wala yaatali ulu lfadli minkum wassaa ayyubutu waliwo ekyo ekiri ako ayyubutu mu suratu nuuru ne wano byagala okufaanana muso oba olina okubeera nga obwongo gye buli kati buli mu lushirikushiriku olubeeramu olushirikushiriku bikutawaani allaga nti ma kaana linnabiyi tekigwanira nnabbi yenna walladhina amanu n'abakkiriza abasigadde abasiraamu kababeere bano bannaffe abateekako obubaani omushiriku tebamutenda ku kabaani otya otandika otya oyogera kigambo kimu omutendaku akabaani ma kaana linnabiyi tekigwanira nnabbi walladhina amanu wadde abakkiriza an yastagfiru lilmushirikiina okusaba allah asonyiwe omuntu afudde nga mushiriku walau kaanu uli kuruba ne bwaba badde wa luganda lwe ate owookulusegere min baadi ma tabayyana lahum annahum ashaabu ljahim oluvannyuma lwekitegera nti abo bamuliro ogenda mumusabira ki wama kaana istigfaaru ibrahima li abiihi illa an mawidatin wa'adaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwu lillah tabarra'a minhu ne ibrahimu kasita yategera nti taata we mulabe wa allah wamuliro tabarra'a minhu n'amwesamba namugaba nkuvuddeku taata nkutadde era tali ddaawa teri bugonvu omwana bw'oyinza kukola eri mukadde wo nga okumukowoola okujja eri tawhidi bw'oba olaba maama wasamira eyo ye birru ekyasinze okubeera ennene era kwe kugula mukadde wo kw'oyinza omumugula kuba nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba omuntu tosobola kusasula mukadde wo illa an tajidahu mamuluuka okugjaho ng'omusiŋŋanye muddu fatashtarihi n'omugulayo mubuddu fatutikahu n'omuta n'afuuka huru awo mukadde wo osobola okubalwanga musasudde n'embeera ey'okubiri kwe kusiŋŋaana mukadde wo nga mushiriku n'omujja mu bushiriku n'omuzza mu tawhidi kubanga oba omuzadde oluzaalo olwannamaddala wa illa ekitali ekyo obulabe bulina okusigalawo oba omuleseeyo mu kuzikirira mukadde wo ng'agenda kubeera mu kuzikirira okw'olubeerera n'olubeerera olw'okufa nga mushiriku era abaana bangi ku byeyo abali eyo n'abali mu biyumba batubuulira ntateera nga abazadde bali eno babasaba ssente z'okusamira maama yansaba ssente z'okusamira maama yansaba ssente z'okuzzaawo essabo maama yansabe bagenda kumala mikolo bagenda kukola mikolo abaana bali eyo babuuza tubawe ssente la temubawa omukadde tumugondera mu ebyo byokka ebirimu okugondera allah
wa amma bwaku akusaba sente za kula shiriki za kuzzaawo ssabo za kwabya lumbe za kumala balongo za kuzzaawo kiggwa za kusiba irizi tetumuwa wadde mukadde waffe. Allah yatulagira okugondera abakadde yennyini ekyo yakitugaanira. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuti'uhuma wa sahibuhuma fi dunya ma'ruf. Bwe baba bakugamba okukola ebitakwatagana Allah, Allah nti awo tobagondera. Bwe baba bakukola kola shiriki awo tobagondera, naye ebisigadde ebyensi bayise bulungi. Naye mushiriki wali kugonda la ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, titugondera kitonde kyonna kasita ensonga ziyingiramu okunyiiza ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ajja kukolimira akolime mwana wange nkuzaalukuse akuzaalukuke akuzaalukuke, bwe biba bya tawhidi awo tewali kugonda. Mwana wange tolitunula ku jeneza yange, naam sijja gitunulako, nange yomushiri kusagala gitunulako. Bannange mutugamba tuyunga oluganda, awo tewali kuyunga luganda. Okuyunga oluganda kuli mu birungi Allah byatulagira, kubanga yini yatulagira oduyunga ati wana atuganye. Awo tewali kuyunga luganda mu kwabya lumbe, mu kusumika mbugo, mu kuzzaawo masabo, mu kusamira, mu kumala lubaale, kwogeza mizimu, awo tewali kuyunga luganda. Naam. Idhan bakadde bamwe mubafeeko, kubanga bakadde abasinga bakyali banywevu nnyo mu kusamira, bakyali banywevu nnyo mu kusinza emiti, mu kusinza endiga, mu kusinza lubaale, mu jjajja ddungu, bakyali banywevu. Mubafeeko, mujja kuba mubayambye bakadde bamwe. Oba Ibrahimu, Ibrahimu Allah yatugamba nti kad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'a إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. أي آية ولد الله وكبركم قد كانت لكم أسوة حسنة مويني شكرا بلك يشرون جمع بسلام شاني في إبراهيم كنا بيان إبراهيم والذين معه نابا بكر زابالنا يي الله تقام تلابي لكو يي ونبا للنبي محمد الله يقام باتي أبو بير إبراهيم نصوة النحل يقواكو الله يلقى النبي محمد أبو بير إبراهيم قد تفى بكر زابالنا نصوة المتحنة الله تقام وين شكرا بيقو إبراهيم شروا إذ قالوا لقومهم باقام بابان تبيش بينا شاوه إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله فتبي سامي تتوينا كقوات نموي نقص ميرا قموي نروبار قموي نام جيل قموي نام سنام قموي نيرو يمسين زي بكر الله تولي إنا براء منكم تولي ولن ينموي تتوينا كقوات نموي كفرنا بكم إلا تبوا وكنيزا سيشي شوكا وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَبَلُسَّهُ وَقَتِيوَ فِنَمْوِنْ وَبُلَابِ إِلَوْ وَبُلَابِ لَكَتِوَي بُلِي فَبَسُمِسَ التَّوْحِيدِ بُلِي نَكْتُبُ فُنَا بَاتُ بُمَا بَاتُ جِرِغَا بَاتُ وَمُلَا مُلِي شِرِشُ النَّبَ شِرِغَا era mwe era mwe mwefula abatukirwe nnyo mwefula abedine nnyo ndoza mdeza ndoza kati wera banga nabi Muhammad wali wazaba ndoza wera banga nabi Muhammad kati sigwe walete dini wate munna ekutirika ko butirisi ate ko mutukirwe munnafe buli chirijo naitwa kandi mwe munna yogera nebo munna atukuna mira nebo munna yambule ngoi tugenda patageza tawhid enje ekituba jako mara ko mauti maliku mauti yetu sisa ni kama laki mbagami nenga zina tuja mwoyo abada wabalu sewa wakati wafi na mwe obulabe nenga walubela gena mfamilia ya mwabagano kusamira uja kulaba chibana gamba hey, kwerinda uja kulaba abana bo abana bo baji atisi tuwa abana wabaku ugaji tuwa abana atisi ngayiba wabana katuwa abana era bwe basamiramu ebiri lubaale ng'abagamba ekiganya ebintu bya mukuterera oyo ntabulijo oyo ke muli muleeta nga mumaze nga lubaale abawuddiisa bwati era nga kali mumuggyeko omwana wabaluseewo wakati waffe n'abashiri obulabe nga bwalubeerera
mbukwa odi Allah yaraka diriwe wenzo kukwao wabada bainana wabainakumul adawa walbaqdaw abadan hatta tu'minu billahi wahdahu okutusa nga namwe mukizani Allah umyeka au tusobola okudda mune tukwatagana naye watali ekyo asamira n'amalaba longo n'owayirizi n'owalubaale n'owemikuduulu n'owempombo zaateekamu enajisi la tetulina kakwate naye nga kakwate kali luddawa tetulina mukwano gonna tumulengera bulengezi n'embugo ze n'okusumika kale singa batuyamba ne bajjako obukuufiira bwaffe obw'ekisiraamu nga basumika naye basumika batikidde n'obukuufiira abasajja abo abajoozi nga mafiya ani agasajja ago gajuuka gatekako obukuufiira bw'obusiraamu ne gasumika embugo oba abasajja abo baabaaki oba bakolera ani bannaabe eddiini bagiswaza abo tebakyafaayo empombo zaabafuukira empombo akawuuka piraawo nga wenayogedde kasaba kawulira nga kawonya emmanju nga buli kintu boogera oba kyonoona eddiini oba kitta obusiraamu bo tebafaayo kasoona obawo piraawo n'omuceere n'ennyama nga balate balya nkoko nkulu baasi nga bamaze oba eddiini efa bo tebafaayo oba eddiini obusiraamu bufa bufe byo tebibakwata allah akiida gye muzanyiramu ke kasuwa kokka ke tulinawo onti bwasitukana akiida n'avaayo n'agweri baasi ng'awedde n'olwekyo omushiriku tetumusabira allah yagaana nabbi saa sallama n'abakkiriza okusabira omuntu yenna afudde nga mushiriku oba taatawo oba maamawo oba mwannyoko oba balo oba mukyalawo kyobola nabbi waffe muhammadi sallallahu alehi wasallama allah yamugaana okusabira maama we amina oluvannyuma lw'okukisuula nti yafa mukyala mushirika allah n'amugaana mugaa tumusabira allah bw'amala okugaana nabbi muhammadi okusabira maama we gweyagala kusabira ani akabenje akala kaba kakomeka kakomeka temuwandiika bajama temutya kwogera temuli mukutuba mungiri kamukaaga naama akabenje ak'omukaaga anna shirika azamu dhulumin fi lard shiriki bwe bulyaza amaanyi obukyasinze okubeera obunene mu nsi muno bwe bulyaza amaanya obukyasinze okubeera obunene mu nsi muno muntu asobola okubeera nze siyaza amaanya muntu nze sibbanga ku muntu nze munange siina gwe nakolako sayagala mukagundi ani gwe na ku mirimu ntuukiriza bulungi yeyebalanga simulyaza amaanya naye ng'akola ali ku shirika ali ku lubaale atudde ku bulyaza amaanya obukyasinze okubeera obunene kubanga kibaita obulyaza amaanya kyeki wadhiu shaii fi ghairi maudhiihi kwe kuteeka ekintu mu kifo ekitali kyakyo kati omushiriku ibaada allah yatulagira gikolera ye ate ye agikolera lubaali ibaada agiteeka mu kifo ekitali kyayo kiringa gwe buwasa omukyala naye ngaongoye ayoza za neiba emmere afumba ya neiba ogenda okumugamba kukyakasa nkoledde oli munno naye musajja nga ggwe ekyo nakyo kikuluma banna kati n'omushiriku bwatyo bwali allah yamugamba kusinza ye ya yeesonseka masabo buli lunaku bamusala irizi bamusabaga bamusala kumuteeka mu ddagala buli kaseera lukumaani al hakimu omusajja ow'amagezi yabuulirira omwana we naye ekimu ku bigambo bye yamugamba ebyamakulu kye yatandika nakyo allah ga nti wa in qaala lukumaanu libnihi wahuwa yaidu jukira lukumaani weyagamba omwana we ng'amubuulirira ya bunaya mwana wange la tushiriku billah tokolaki togattanga ku allah lwaki amugaana ensonga n'agimuwa inna shirika la dhulumun azim kubanga shiriku bwe bulyaza amaanya obukyasinze okubeera obunene lwaki kubanga okola bulyaza amaanya ku rabbu samawaati wal ardi omulezi w'eggulu nensi allah gw'olyaza amaanya n'olwekyo shiriki bulyaza amaanya obukyasinze okubeera obunene era bwebo allah bwe yakolako ishaara mu suratu al an'am naga nti alladhina amanu walam yalbisu imaanahum bidhulmin ulaika lahum lamnu wahum muhtadun abo abakkiriza obukkiriza bwabwe ne batabutabulamu bulyaza amaanya amakulu ne batabuteekamu shiriki be balina emirembe ku nsi era be bookuluŋŋama naye omushiriku abeera mu kutya buli ssaawa akabeero kakaaba atya
namunyenye wakaba atya, ekiwugulu wekikaba atya, buli kintu kyonna atya. Omushiriki obulamu bwe yabufula yabuteeka mu kutya, buli kintu kyonna akitya. Obulira bw'abaana abuyina yabutereka, obuna bwabutya. Abalongo be yezaalidde abatya, aga bajja kumwokya bw'ataabamale, bajja kumumaliziki ne bwe kutuuka okufa abalongo bo babuuka bubuusi, tebafa, omulongo waago ndiyabuuse. Okuziika abasumayi babazika 10 saa 10 n'emu, basaalongo babazika 10:11, ebyo ne byonna byebyobuwangwa ebyokuwuddiisa obwongo bw'abantu, bafuukira ddala batakyali mu Katonda. Shiriki awunziza ddala omuntu n'ayoneka ng'obulamu bwe bwonna alowooleza mu shiriki, buli kintu kyonna alowooleza mu kugatta Allah kubatta na bintu ddala. Akabenje ngenda bawako omusango olw'obuti bwange buweddeyo, mmalirize naako. Kanireba hadisi olwaleero, akako ka musango kanjiteka hadisi anna khatara shiriki yataadda ila ghairihi minan nas, obubi bwa shiriki bukosa n'abantu abalala abatamukoze. Obubi bwa shiriki bukosa n'abantu abalala abatakoze shiriki. Kaifa dhalika, kijja kitya? Kyokulabirako kyangu hadisi ya Kuraiba maula ibn Abbas. Ibn Abbas yafiru omwana, bwe yafiru omwana kyeyava agamba maula Kuraiba, namugamba unzuru majtamaa minan nas, fuluma wabwe olaba abantu abakunganye. Bwe yafuluma nakumona namugamba kad jitamaa annas, abantu bakunganye, namugamba takulu hum arbauna, kyogaba bawera 40. Kala naam, namugamba bawera. Kala ukhrujuhu nusalli alayhi, nagamba fulumi maiti omwana tumusalire. Fa inni sami'tu rasulallah, kati hadisi ejimba ninjagala, fa inni sami'tu rasulallah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nawulira omubaka wa Allah ngagamba ma min mayitin yamutu, teri muntu ayinza kufa. Fayakumu ala janazatihi 40 rajula, abasajja 48 bayimirira ku jeneza ye nga bamusabira. Ulya nabbi kyayogerako la yushirikuna billahi shay'a, naye nga mubonna temuli akola ki, akola shiriki illa shaffa'ahumullahu fihi, okujjako nga bafuuka ensonga emuwolereza Allah namusonyiwa. Kati kyusa hadisi owulire, senga omuntu afa ne bayimirira ku jeneza ye abantu 40 nga mulimu omushiriki omu, tebafuuka nsonga ya kumusonyiwa. Naye ali alemesezza okumusonyiwa ono omusajja omushiriki ono, olaba obubi bwe bukosezza maiti. Maiti yamuyise tamukubiddakako nti jangu nsaalire, we yabadde afa yakubikidde nti nja kufa lwakuna, jangu mbeererewo. Olyawo ku kyalo weemanya oli mushiriku olw'okuba oyina enkofiira emyufu ey'omujwenge, wajukula hazara mauti, weefudde wa kitalo, buli maiti ojja. Abashiriku kyekiseera mwesonyiwe ku maiti z'abantu. Omuntu afe ku kyalo omanye nti omusajja yafudde musiraamu, naye nze nina lubaale, akanneesonyiwa omufu w'abendi, tuwumule tufune ku mirembe. Naye we ogaanidde ku maiti z'abantu, buli afa ojja, ojja kukola ki? Weesonyiwa abafu b'abendi basonyiyibwe, kubanga omufu oyo gwe bwoba tozze takosebwa, naye ate bw'ojja akosebwa. Kati obubi bwo bukosa maiti. Era nabadde mpa abawalimu amagezi, embaga kati famiri ezo ezimu ezimanya abantu baazo obulungi, muzibuuzangako nga mugenda okusaalira, mukaseeka mubana abali wano, toyinaamu gwe mumanyi mushiriku. Bw'aba mumanyi mukala amaaso, mugambe Haji Suda vamu, Haji Kamya vamu, Senga Sulaina vamu, atitulaba bakolera ki, abantu abo tebawulira. Balinga abalika ebikyamu, mubakalire musebo, muyiteewo ekika mukabikwata omuzindaalo abasongeko, Mama Sulaina vamu, Mama Muto vamu. Tunaabakolera ki? Tulamula muntu ffe tubamanyi bewulunta mubasabo, balina lubaale, mayiti eyagala basiraamu saafi, ate oyo mumanyi Mama Muto naye asamira alemeddemu, genda omukuba akaama kale oba tomulagedde muzina, Mama Muto wali badde ovaamu kubanga mayiti eno wali kisonyiye, wali kisaasidde, ne bw'obeera ggwe nga gw'ofudde, munaye muyambe mukwano gwo, tumusaalire nga toliimu, okiraba omukwateko ku mukonde omuwerekere nako batuula wali wabbali, tumale okusaalira ojja kudda ogabule emmere awulirize.
abantu abo bakosa abasiraamu bakosa obusiraamu nolwekyo bushiriki wallahi ebintu ebirala byonna bikusobangako neetyo tuukanga ewa allah ng'ofudde n'obuzambi gwe bayita shiriki سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك واتوب اليك بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا